Omukwano gwe teguiza kuntama katulipalavu mama akakayimba akalungi kayimbiddwa omwami Raymond Lubega ng'akaweereza mukyala we omulungi ennyo gwe bayita Dr. Denise Nankinga bakoze embaga ennungi. You know what to do. Kiss your bride. Mani nti batambulidde mu motoka ziri zenyini ezalagirwa zi V8 akakyala ka Dr. Denise kalungi kalina laavu kanyumye reception bagikoledde ku Africana. Ate bwe tunavaayo tugende ffenna ebuyikwe tulabe omwana omusaamya nga bamuyita Jacqueline Nafuna ng'agenda n'omwami omusoga. Omusoga ye mwami gwe bayita Emmanuel Bwangu. Omugole omukyala yakolebwako Sharitah's bridal banaye ng'omwana yanyumye yayambadde gomesi yasanyuse. Programu emikolo n'embaga Sharitah tuvudde wala naye abadde akifabakura. Nina fe some program yo kwanjira nembaga ku Sande na saa zigenda kwera 10 mpoke mu ane ku Delta TV Tukole nange freshest na kawere Mami Wedlin. Tosubwa ku Delta TV nga kiwagiddwa. Oyagala kusasulira amazzi oba yakanaye ng'olina sente entono ku simu nyiga *165*#okusaba mumu advance. Ne? Wafuna chogero habo.